Ate omuzira nkima ntuuse n'essuula yaffe ey'omukaaga era eriko omutwe ogugamba nti nsindikibwa mu kkomera. Omutwe gugamba nti nsindikibwa mu kkomera. Kwagaliza okuwuliza okulungi. Enkya mu matulutulu mba ndi awo ng'omumbo woono. Olwatuuka talina kye yaŋŋamba wabula okukwata emiguwa n'ansumulula nga bwansikaasikanya. Obulumi obwandiko bwanjuliza nti senga yandeka nga bwe nasula kyandisinze, anti buli bwe yakwatanga ng'alinganga akutte mu bbwa. Bwe yamala okunsumulula n'andagira okusituka antwale gye baali banneetaaga. Omubiri guno omusajja yalaba ngwira na bwentyo ekisa ne kimukwata. N'aŋŋamba nti kale ogira otuula wansi osanyulukuke, we naddira onooba osobola okutambula. Omusajja olwankuba enkoona ne nannama, ne ntandika okugolola ennyingo ezaali zinnuma ebitalumika. Nasooka kwegezaamu kuyimirira, oluvannyuma ne ntambulamu. Awo nno omusajja we yansangira. Omwoyo omusaasizi guli omumbowa gwe yandaga ate olwo tegwamuliimu. Olwantuukako n'andagira n'ekkaaze okutambula. Olwo nno amaze okunteekako ebyuma 2 ku magulu ebiraga nti ndi musibe. Tetwalwa nga twatuuse dda mu luggya lw'embuga ya Mwanyi. Nayimirirako katono nga mpulira sikyasobola nga ntuula. Essaawa okugenda okwera 3 ng'olukiiko lukubyeko bettu. Omusango ogwange gwe gwasooka mu ddiiro. Olwali okuyingira mu kisenge ebitaasa ne bisaala. Amangu ago omumbowa n'andagira okweyala wansi. Essanyu lyajula okunzitira muli era ne neewunya n'obusaasizi omumbowa bwe yalina, anti ng'okuyimirira njula okufa olwagaggo n'agakonda agankubwa. Naye gye nakoma okusanyuukirira ate n'okubalagalwa gye kwakoma. Nali nsiriikiridde nindirira ebiragiro ebirala nagenda okuwulira ng'ebitaasa bisadde. Amangu ago abantu bonna ne bayimirira obuteenyeenya ate nga tewali na kwogera. Nagenda okwezimuukiriza ng'emigga egy'amaanyi ginjogererako. Omumbo ow'omu yayimirira ku mukono gwange ogumu n'omulala n'ayimirira erudda, ne balyoka bankuba nno mu mpalo. Ono bwe yakubanga yabanga nzijjako omuggo ate owookubiri n'akuba, naye yabanga agalula ate eyasoose n'akuba. Emigga egyasooka gyanneesisiwaza ne ndeekaanira waggulu nti woowe ssebo bassebo temutta. Eryo nno nalyo namenya tteeka ddala, anti nga mu maaso ga Muwaanyi temuleekaanirwa. Kyokka bo abakubi tebaafaayo era tebaasalako ku kukuba kwabwe olw'obubalagazi obungi obw'omuggo ogwasooka. Saasobola kwekuuma butassa mikono gyange mabega. Naye ssebo nagiggyayo lutali luno, kubanga mu kaseera obuseera akatono kati baali bagibabisa emiggo gye ssaamanya. Okukuba kuli nga kwali kwa kitalo nnyo. Babakubi baakubanga mu kifo kimu eno nga bwe babala emiggo emisale. Akubibwa bwe yeekyusanga n'assaayo ekikugunyu nga bo tebafaayo nga bakikuba. Nga maze okuweebwa ekibonerezo bo kye baayita ekiyabayaba, nalagirwa okusituka wansi n'okugenda mu maaso ga Muwaanyi okweyanza. Bannange ssebo bumala na kweyanza. Mukama wange nali musajja atagonda mangu, naye ku olwo nali njidde. Bwe nasituka nti okutambula abantu nabawa nseko, anti nga nkirako omuntu eyagongoba ledda ali awo gongobe. Bambi mazima ng'emabega wanzitowanga gye nali nsibye endoddo y'omuti era nga wambabuukirira ng'awaali omuliro. Muwaanyi yalaba mbeteggera ngenda gy'ali nangoba nzireyo gye nali nva ntandika okuwoza. Nga neesimbye mu lukiiko, omuwandiisi w'olukiiko naye n'ayimirira n'ekipande okwali amateeka n'atandika okugasoma. Naye bwe yatuuka ku ly'obutawasanga omuntu tannamala mu kibanja myaka 7, omusajja gwe nali simanyi nako we yasitukira amangu n'agamba nti etteeka eryo omuvubuka ono lyamenye. Yaddira omuwala eyali yakava embuga ng'amazeeko ekiseera kye eky'emyaka 2 afumbirwe n'amutwala. Kasookedde munaku ono ayingira mu kibanja tayosanga lunaku na lumu nga talinaweera. Yamufuulira ddala mukazi we. Ekyo ne munaku tayinza kukyegaana kubanga n'ekyalo kyonna kikimanyi. Ab'ekikoota baliyimisizza omuvubuka ono okutuusa lwe bamukutte olubona era kwe kumuleeta wano kaakati.
Omusajja yayogeranga ebyo nga bwe yeesundasunda ng'alinga ayagala okumbuukira okuntagulataagula. Abakiise bonna nabo nga basugaasugana bantunulangako nga beewuunya omuntu amenya etteeka eryali lirudde okumenyebwa. Omwabi bwe yamala okuwa empoza ye n'atuula. Awo ne wabaawo ate akasiriikiriro. Naye ebigambo bye nalowooza mu kaseera akatono ako obungi byakirako omusenyu mu nnyanja. Nga nkyali awo nyimiridde enzunga n'okuzunga, omukiise omu kwe kumbuuza nti, "Munaku, oyina kye weegaana mu ebyo ebikubuuziddwa?" Nze kwe kuddamu n'obuvumu nti, "Mukama wange, mulimu ebituufu bitono nnyo, naye ebisinga binkonjeddwa bukonjerwa." Bwe nayogera ebigambo ebyo nakuba mu nju kijjinja. Abakungu bwe baawulira ekigambo okukonjerwa nga kyogeddwa ne balowooza nti nnyomye bunyoomi lukiiko mu bugenderevu. Bonna ne beekaajanga, abamu ne basituka, abalala ne bakuba mu ngalo. Ekikolwa ky'okukuba mu ngalo kye kyakolebwanga okulaga nti omuntu anyiize nnyo. Nga bonna bazzeeyo mu bifo byabwe, omu kwe kusituka n'asaba omuwandiisi addemu okusoma etteeka. Sirowooza nti waali wabaddewo ekintu kyonna kye nteekako ennyo omwoyo okwenkanankana n'okuwuliriza kwe nawuliriza etteeka eryo. Nagenda okutandika okuwoza era n'okubuuzibwa ebibuuzo nga ndi mugumu ng'ejjinja. Nga mmaze okuwoza ogw'ebibuuzo ne gubaluka. Naye neebaza omutonzi eyampa amagezi n'amaanyi okuddamu buli kibuuzo nga sirina ntengereze wadde ekiwuggwe. Weewaawo namanya nti omusango bwe gunsinga ndi wa kussa mu kkomera okutuusa okufa, kubanga ekyo kye kyabanga ekibonerezo ekyaweebwanga abantu abazzanga emisango ng'egyo. Ebibuuzo n'enziramu yange byali bwe biti. Ekibuuzo: "Munaku, omuwala weera omumanyi?" Nange n'enziramu: "Ye ssebo." Ekibuuzo: "Wamumanya otya era wamusanga wa?" Nange kwe kuddamu: "Twasisinkana mu kkubo we namubuuliza erinnya lye ssebo." Ekibuuzo: "Omuwala omwagala?" Nange kwe kuddamu: "Mwagala ssebo, era nga bwe njagala basajja bannange bonna." Ekibuuzo: "Naye akwagala?" Nange kwe kuddamu: "Ye y'amanyi oba nga njagala ssebo." Ekibuuzo: "Mumaze ebbanga ki nga mwagalana?" Okuddamu kwange: "Emyaka 2 mirambirira." Naye akkiriza okwagalana. Ekibuuzo: "Mutera kwogera ku ki ekiro nga mumaliriza emirimu?" Okuddamu: "Ssebo, tetubangako kye twogera kiro kubanga tetusulangako mu nju fembi." Awo nno. Ekibuuzo: "Mu mpoza yo wagambye nti weera bamusanze mu ekiro era y'ensonga ekuleesezza wano. Ekyo tekimala okukakasanga bwe musula mu nju emu era n'okuba n'omukazi nga tonnamala mu kibanja myaka 7? Okuddamu: "Tekimala n'akatono ssebo. Etteeka terigaana musajja oba mukazi kusula mu nju emu, wabula ligaana kuwasa na kufumbirwa omuntu bw'aba nga tannatuukiriza bisaanyizo." Olwayogera ebyo n'endatta. Alasse. Nagenda okulaba ng'abakiise bawaawaanya obwama. Ekibuuzo: "Naye ab'oku kyalo bagamba nti omuwala oyo afuukidde ddala mukazi wo, ekyo nakyo kyegaana?" Okuddamu kwange: "Sikyegaana bwegaanyi, naye sikikolangako." Awo nno tewaali n'omu yayongera kumbuuza okutuusa lwe baalagira omumbowa okunfulumya ebweru. Waayitawo akabanga katono ne bampita. Nze no mu kuyingira kwonna nga nkakasiza ddala nga bwe sirina musango, naye kyokka nga mpulira nti nali nnyinza okusibwa olw'obusonga obutonotono. Bwe nessa mu ddiiro ne magamaga okulaba engeri abakiise gye baalimu. Abasinga baali bantunuulidde nga bwe basekaasekamu. Abalala baali boogera obwama nga bwe banjala n'engalo n'okukuba eri emikono. Abakiise bonna nga basirise, omuwandiisi n'asituka n'asoma bw'ati: "Okusinziira mu mpoza yo n'enziramu yo mu bibuuzo ebikubuuziddwa, tomenyanga tteeka lyonna mu musango ogw'okuvunaanibwa." Awo abakiise bonna ne bakuba ettaka olw'essanyu. Wabula ekisobyo kye wakoze kwe kuboggolera omukungu bwe wabadde ng'owoza, n'ekirala kwe kusuza omukazi omumwo nga tonnawasa, ekikolwa ekitakolebwangako mu bwanyi mwonna. N'olw'ebisobyo ebyo osaliddwa ekibonerezo kya kusibwa mu kkomera. Ye bwe yatuuka awo
n'asirika kubanga Muwaanyi yennyini yasalanga ebibonerezo era nga kyayogera tekiddwamu. Nagenda okuwulira nga Muwaanyi antadde ku myaka 10 ddambirira. Ekibonerezo tekyewuunyisa nze nzekka naye n'abakiise bonna. Naleka olukiiko lukyatudde ne nserengeta ekkomera. Ebyaddirira saabimanya kyokka nakakasa ng'abaami n'abakungu naleka banyooledde Muwaanyi ensingo olw'okubonereza ogunene bwe gutyo gwe yansalira. Essuula eyo ne ngimalako ate munninde mweddako ng'Omukama akkiriza. Ayi Katonda waffe tukuumire bbaffe yonna gy'ali.